gwe yakegata ku Kedi TV echari program abanonyi mazima soyu yali yabula suwingala yaweta oh mama oh mama kama nibasitwe aboluganda amanyaganda naze wana ku Kedi TV nanonya mwami amanya gange bampita habit of Flavia imana nzalo eka sese ili wafenji manzana nganaze wana kubukedi chipi nganunya mwami webilo tumiange ya chichande se wano mbela Saudi Arabia Tunu wa shika Riyad Yanga nse wa lukukere TV nga mwenye mwami Shining bright like the sun Adorable day and night Oh mama Oh mama Domo sinyo liwewela Nungwa nungwa sijura uwela Njagala mikwano jange jembade na juu abade siba lukule ati wa vune dini ya genyone na shindu minister nga bala chisicha walone ufuna mbulukule mune ange ati wa msaji wa miyoto wa miyange anu wa msaji wa njagala njagala msaji hambi muwamfu wanga tande sili mumpi mimu kazi muwamfu ati nage mbanjagala msaji wa muwamfu wa msaji wa njagala njagala msaji wa mwero Usanga kuna mweru wa usanga kameka Kati njaga lumusa njaga mweru ya ina Ya Kuyo mwami Njaga langawe ya lukuka Sizala angako Sifumbi wangako Njaga lumami na inga tazala angako Nga tafumbi wangako Omwami oyo njaga labali Nemiaka Abili mungu mwenda Mwa satu mwe satu kwa satu mweta na inga tozala nga honga tofunga tozala obanga wazala ku mkazi na agenda toko kusimu yangi njaga lo msaja nga tazala nga ku nga nange nga wisi zala nga ku ofitani kwa mkano wa faro bali na tebi lima ati umana mulwata tebi wa haa bali afu ya bili petu kenda kutandika nzengi nga kutandika kuzali ya habana kwa Nzage nda kulabilira nango ndabilira obere mukwano gwange nange mbere mukwano gwo omusajja oyo sijja kufora ngo bagundire kuri temo njagala omusajja wati no omusajja nze nga bwe ndi mutolo sagala omusajja mutolo nanga bwe nakulira kasese sagala omusajja onjo lwanga nakulira wafe kasese wa sisita wange bafumbi oyo wafe kasese kati basagala mukonjo munange ina kulira mba konjo zenye mutoro yu futi potro wana wafe kani ka futi potro kugenda baki kasese wana wafe ya kati wame kwen chagala chagala nga msaja sifude wa mgano wa mchida inga weso wana wana andavirida wana njagala na avida mkwano go wana wesa wazade vange echitiwa wana ya gala vantu vange na inge njagala vago Kubanga nze njagala nnyo abantu njagala nnyo kale njagala nnyo abantu kati nange mba njagala oyo musajja nga mpesa ekitiibwa omuntu wabajja okunkyalira tomusanga ate n'ogamba lwaki ono yazi wano aa nze njagala nnyo abantu nnyo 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 abamutunulira temumala bisela Mumuache, na bakuba sumagiza, temumala visela, mumuache. I can never desert you. All the roads led me to you. Siri na jengenda, zekukulinde womutima gutwale. Siri na jengenda, ebisumuluzo kuwa debita.
njagala musajja nga wampisa kubanga nange ndi muntu wampisa atya ate njagala nnyo abantu kasita olabe na mukwano gwange nange nja kubeera mukwano gwo nga bwe tusaba Katonda atuwa omukisa mu bufumbo bwaffe njagala omusajja nga musabe njagala omusajja alabira mukwano gwange buli bwawulira ekintu ekimuluma nange ekibeera kikola ki nakinduma omusajja nga atya Katonda omanyi nga toli mulokole bambi totegana kubanga sikyakwagala njagala omusajja nga mulokole ngatya Katonda nga yalokoka falesi bino bino byakusaaga omusajja gwe njagala omusajja oyo sagala musajja wange nga njagala omusajja nga alina kyalinawo nga yazimba alina ewuwe disitansi yakwebeereramu njagala omusajja nga yazimba nga alina ewuwe nga tapangisa ng'alina gy'abeera enange mulaba ntuteewo ng'omanyi Flavia ayagala omusajja mwati kyekituleeta wano okwogera amazima kubanga bagamba twogerenga amazima gali tufuula ab'eddembe ate asaba akolaki aweebwa ekyawandiikibwa ekyo kiri Matayo essuula ya 7 otandikire kanyiriripo 8 osoma awo ekyawandiikibwa ekiri Matayo ogenda osome olabe yaki ekindeese wano ya omwami gw'enjagala omusajja alina kyalina ananabeera ana nyanjula ewaffe makadde bange anayagala abantu bange omuntu musajja oyo ng'alina waliwo omusajja omubeera byalokukana naye nga tayagala bantu waka kale nga sikubaleeta buli lunaku naye omuntu agambye ensoni zijo okulabako tosobola mugaana njagala omusajja oyo oyo omusajja gwe njagala omusajja omuwanvu nga mweru sivudde oli kabira ki kasito waweesobola njagala omusajja wampisa omusajja bananga atali wampisa omusajja atali wampisa bananga atama njaga tula nzitwaze wananze wano funa omusajja kubanga oyo omusajja omulokole nga yalokoka kubanga ogenda n'ofuga omusajja nga simulokole temujja kukwatagana kubanga ojja kusanga oli mu kisiibo ky'osiibye mukazi wa tolinayo osaba kitaffe oyo ali mu ggulu nga naakujja mu mwoyo n'agamba kusiba bye bikinze mpawano ebintu byange wajja wane ewange okola ki wajja kusiba oba wajjawo buli kyenkugamba ky'olina okunkolera okitegeera ate n'osanga ekisibo kyange kikozeeki kifudde nakiraba nazze wano ng'anoonya musajja mulokole okitegeera ananjagala nange neemwagala anaafula mukwano gwe kubanga omukwano gwo lava ey'okufula mukwano gwo banange mukwano gwo mubeera buli ekikuluma Sekano si basaze, bisaze. Kanyibe, kanyibe. Sewo. Kanyibe, kanyibe. Sewo. Tala yange chitangala, unzuke soya kawena. Oh mama. Mwami gwe njagala nga atya Katonda oba nga w'oli ojja kunkubira ku ssimu eno plus 9 6 5 8 5 4 5 4 anjiddemu eri plus 9 6 5 0 1 9 5 9 esembayo 4 kunanga wanaba osimye mtu ojja kuba ku ssimu yange eyo abangi bajja kwebuuza omuwala nyirira bwata abuliddwa anamuwasa yadiba saadiba baganda bange naye nga buli omu alina kyayaya nga alina kyayagala mu nsi eno
Oyinza kuba oyagala omusajja omumpi oba omuwanvu ate nze si bwe njagala. Njagala omusajja muwanvu omweru omuwanvu nga nze nga bona bakola nga nze siri muwala mumpi. Njagala oyo mwennyini w'ebirooto byange. Omusajja nga atya Katonda. Omusajja nga buli omu yekala anampisa ekitiibwa mu bakadde bange ne Katonda anaamusanyukira. Omwami gwe njagala amanya asigaza amanya nge nagoogedde emyaka gyange nakyogedde bisitakagwa Mukama era nawe akuwa omukisa. Mukedde TV mukola kinene nnyo nze mbasiibu ddaawo enkomye. Nga tuli mu kaseera kano ak'omuggalo tukeeyambisa okubeera nti tutwala amaka gaffe mu maaso. Gwe abadde talina budde bwa kubeerako n'abaana, beerako nabo bayongere okutegeera. Nati kino kikwata nnyo ku baami, ebiseera ebisinga mwemalira ku mirimu, oboolyawo n'ebintu ebitali bimu. Mukeeyambisa okubeera nti mukwataganako n'abafamire yammu. Wanno sijja kusukkawo ne Philip Kaggwa, nkoze ne munnange Benja ali ku kamera. Gwe ayagala okwetaba ku pulogulaamu eyo. Olw'embeera gye tulimu ey'entambula osobola okuweereza ebifaananyi byo ne vidiyo yo ku nnamba y'essimu eyo eya WhatsApp so okubeera nga tukwatagana bulungi. Omukama abankuumire, mubeere bulungi. Mwerawa. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Omuweereza wammwe w'abanoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti ag'abaami, amasaati n'engatto eby'omulembe okuva ettaka ne France. Basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.